Akabenje kagudde mu lwero okumpi ne Rukaya ku luguudo luva e Kampala okudde e Masaka nga ab'e Rukaya kabalese mu kiyungulu lwa munnaabwe Ismail Rutali Mapeesa afiiriddewo. Emmotoka ya 10 Corolla namba UAD 563W yebadde mu maaso kibusamu ng'egiri mabega zonna nga zigobereganye naye mu maaso ga mmotoka ezo wabaddemu wakagaali. Motoka ekika kya Corolla namba UAD 563W eno yeetunze mu bikolo bya faamu mu kawonko nga tekikirizika nti abagibaddemu baawonye. Ekyewuunyisa eno emmotoka bw'oba otunuulira bw'oti bw'eri oyinza okugamba nti ababaddemu bafudde, naye ate era Katonda wa buyinza kubanga tebakoze eki tebafudde. Naye nze mbadde ŋŋamba bannange baduleva bannaffe mutuyambe polisi webe kuyimiriza yimirira basigade gibadde emisinde bwegityo ono tyalikoze kabenje kanna neganda mukusipidi yayo nyingi kusenga nene badde kusipidi nyingi bonna temwali baddemu awona naye kyomukisa omulungi nti oli agenza otutuuka eno yino sipidi yeno ntutono katono mukutaasa akagaali era eri okubye eno eno nekubwa akagaali akagaali nafiirawo oli atomedde ono. Mweno Corolla omukazi Nashiba Nawale olubuto n'omwana we Abdulhakim Ngonge abajinidde eka yeboka beerumiza n'atatu kakalokero mu kalungu gy'abadde agenda okuziika. Abasinze okulumizibwa be baadde mu IPSAM namba UAP 497M okuli n'owa poliisi Abdulkadir Kimongese gwe baadde bawekera ku buko ekyazanga e Lwengo. Tubadde tuva Kampala nga tugenda Ndagwe wali omutabani waffe abadde agenda okukyalako nga omukubuko nga batuwerekerako. Bo ab'e Rukaya amaaso babadde bagaukiriza ku kabanga ly'okubadde omulambo gwa Isima n'akagaali ke eyafiiridde mu kabenje. Abadde avuga kagaali ke era ava wali ki abadde agenze kulaba ku banne nti abadde akyuse ng'akomawo accident bemukwatidde. Envuga y'amateeka eyaliwo ku mulembe gw'omuzungu eddewo omwana olufunamu amagezi nga bamuwa layisinsi basanga beyeevugira. Akulira poliisi e Rukaya David Kaluga basangiddwa ng'akuŋŋaanya ebintu by'abalumiziddwa atoddedde ekivuddeko akabenje kano nti kavudde ku mugoba wa IPSAM avugisizza ekimama. Mmotoka zombi zisikiddwako kasiringi zitutte ku kitebe kya poliisi e Kalongo ng'abalumiziddwa obujenje obusooka bafunidde ku mukwano kiriniki e Rukaya. Senawuli abaagala ayina yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.